at St. Nicholas Orthodox Church in Namungona. Service started at 9 with the choir singing song about Jesus' resurrection. The Archbishop of the Orthodox Church of Uganda, Metropolitan Jeronimus Muzei, led the holy service. In his preaching, Muzei said Jesus' resurrection should be an inspiration for all humans to turn away from their evil deeds, especially those deeds that affect the development of the country. He condemned acts of corruption, human rights abuses, among others. Make this wish life. And to share it indiscriminately with our fellow human beings of all beliefs and of all shades and of all orientations. With these paternal thoughts and concerns, I address to everyone from the Apostolic and Patriarchal See of the Evangelist Marco the victorious assurance that Christ is risen. Praying that this Pascha will be the starting point of a new perception of the world, a world based in the abundant and eternal light of resurrection. He further congratulated the Kabaka of Buganda upon his 68th birthday and thanked the kingdom for the good work done towards national development. Olobwa kabaka bwa Buganda n'okweyongerayo mukimanyi bulungi nti Ssaabasajja Kabaka Ronald Mutebi muikyero gye tukomenkereza abadde ajaguza amazaalibwa ge. Twebaza Katonda olw'emyaka egyo gyonna gy'amuwadde. Ate twebaza n'emirimu gye emirungi gy'akola olw'obulamu bw'abantu n'olw'obutonde wano nawali. Tumwebaza nnyo ate era tumusabira Mukama Katonda oyo ow'ekisa ensibuko y'obulamu bwaffe amwongere emyaka mingi yekennyini. Mukyala we Siribiria Nabagereka, abaana baabwe nabo n'ababayambako mu mirimu egy'okutwala mu maaso obwakabaka bwaffe obwa Buganda. He went ahead and read the Easter message from the Orthodox Pope. Pope Theodorus II, who implored all Christians in the world to love, appreciate and respect one another. A variety of principles. We may have completely different opinions. It doesn't matter so much if we like each other or if we praise each other's works. What matters is that we must recognize and respect the relationship we have with each other and our mutual dependence, either as persons or as peoples. My dear and esteemed brothers and sisters, meanwhile, Remiaga County Member of Parliament Theodore Sechikubo asked the Archbishop to appeal to government to release all political prisoners and stop political persecutions in the country. Ti kunkomere yabyonna amazukira ga Kristo makuru nnyo gye tuli n'olwekyo nange nsaba okukanya n'okutabagana kugende mu maaso. Wano ewaffe nsaba olunaku luno luyambe government, luyambe n'abantu baffe bonna. Olunaku olwaleero government ewa kubanga ekkiriza mu nzikiriza eno ey'Orthodox lwe lunaku luteebwako abasibe nga bwe tulabye aba Ukraine. Lwe lunaku olw'okukakkana mitima okwekuba mu kifuba. Tuyinza okubanga tetukkaanya mu by'obufuzi naye olunaku luno tulujjukiza abakulembeze baffe bonna abatutwala. Lwe lunaku olw'okusonyiyibwa, okukomya okutulugunya bannaffe, okukomya okusiba abantu, okukomya okuwamba abantu, okukomya okuumira abantu mu buduukulu, basaana bateebwe nga Yesu Kristo bwe yazuukidde n'ateebwa amagombe n'agenda mu ggulu. Report by Tara Kaya and Procopius Lumu for the news.